kasente naye ngo musomesa ya kusomesa tofa kubya kuba oba yakuba oba yakuba yali akuyamba tulage ko government twagala abasomesa baffe tugende dukire ticha woyo gojukira individual omugambe bambi nze kino kyensobodde gwe mulanga gwe tubakubira Banange, ebigambo bibadde birungi bya Calvin, smart, ebigwa matendo, naye olw'obudde, tusaba tukome wano eno, tusaba okubajjukiza okusubscribinga ku Dr. Chat Kusumu Zata Official, n'okunyiga akadaako all the time, mubeere nga mufollowinga family. Mbagala nnyo, assalamu alaikum warahmatullah.